gw'omukazi nga tomalangako mwana wa mama nga newe bakuzina emirundi 10 gamazima tomalangako ngera weegomba okumala naye nga tomanyi woogenda kutetenkanya kubeera ng'omala mwana wa mama waliwo eddagala ebayita kabola butuuliro mwana wa mama nawe omusajja mwana wa mama ng'amanyigo matono sipamuzizo ntono gamazima nga osimba ennyiriri ku lwebatundira emmamba mwana wa mama n'osimba ennyiriri webatundira emmamba olweggulo ng'onywa supu w'emmamba naye nga gamazima enjawulo eganye mwana wa mama ng'era olya ne power bank ng'amba omulondo naye nga gamazima era okyamala mangu ng'era onoonya amanyi g'ekisajja oba obeere ng'ofunamu olungu bangu bolabe kino gamazima osobola okubeera ng'otwala ziri embi ezaggulula naye ng'era zikyaganye mwana wa mama funa akatebe otuule ensoke nkunnyonnyola engeri gy'ogenda okubeera ng'otetenkanyamu okubeera ng'ozina emmanaemmana n'etuuka ku ntekko mwana wa mama nawe omukazi nga nawe totukanga ku ntikko mwana wa mama nayefuna akatebe otuule nkunnyonnyole kabula butuuliro kambula butuuliro kambula butuuliro lyeddagala ettuufu erigenda okubeera nga likutuusa ku ntikko nawe omusajja erigenda okwongeza amaanyi g'ekisajja mwana wa mama obadde okimanyi kino kambula butuuliro kasobola okukolera ebintu ebyewuunyo nawe n'otanya okutakiika n'akali ku screen mwana wa mama kenkulagira ddala wano mu nsiko ngera wentudde mwana wa mama kambula butuuliro kagenda kukuyamba katya kambula butuuliro mwana wa makalongoso omusaayi njidamu kambula butuuliro kalongoso omusaayi wekana longoso omusaayi omusaayi gugenda kupampinga bulungi mu mubiri gwo gw'omukazi obeere nga gamazima osobola okufuna feelingi z'okuyima gamazima n'obeera ng'osobola otuuka ku ntikko nga ne feelingi oziina nawe omusajja wootyo omusajja wabeera ng'agenda kuyima oba ng'obusajja bugenda kuyima mwana wa mama oba okwereega baga kino gamazima omusajja alina obusajja gamazima bwereeze nga mutayimbwa mwana wa mama olina okubeera ng'omusaayi gwo gutambula bulungi omusaayi gunaawa tegutambula bulungi okuyimako kugenda kuba kwambirigo oba okwereegako kugenda kuba kwambirigo kyovola bebiseera ebisinga abasajja abasinga bagenda ne bayima gamazima wamala okuyima embolo n'ebeera nga gamazima ereberalebeera omusaayi tegutambula bulungi mu mubiri mwana wa mama kambula butuuliro we kajjira kambula butuuliro kano kalongoosa omusaayi ne guba nga gusobola otutambula mulungi n'emisuwa mwana wa mama kambula butuuliro kakakanya ebirowoozo oba brain kajjanjaba brain ng'amba obwongo n'obeera nga gamazima obwongo bwo tebubeera nga tebutataganikika era naawe omukazi ayagala okumala kano kasobola okukuyamba kuba obwongo bwe bunabeera gamazima nga buli fayine ng'era okakkanye ogenda kukomekereza ng'omaze mwana wa makambula butuuliro kasobola okubeera nga kajjanjaba akawago wekana janjaba akawugo ebiseera ebisinga akawugo kano kekaleetera omusulo ebiseera ebisinga akawugo kabeera nga kafunyeemu obuzibu oyinza okukomekereza gamazima nga toyimye bulungi nga n'okumala gwe omukazi tomaze bulungi kati kyeyo ensonga lwaki kano kambula butuuliro kayina kubeera nga gamazima okakozesa okubeera nga gamazima otuuka ku kyoyagala ebiseera ebisinga abangi bakatya nkiddamu ebiseera ebisinga abangi bakatya kubakambula butuuliro mwana wa maama kyokakolesesa nako kyekakola era ebiseera ebisinga abangi tebasobola kukateeka mu nnyumba era tekakkirizibwa kuteeka mu nnyumba bwe baabigambanga naye ebiseera ebisinga eddagala nze nkimanyi buwange tinno eddagala kyoligamba kyelikola nkiddamu eddagala kyoligamba kyelikola kambula butuuliro bantu bangi bakakozesa okusiranya bannaabwe okubeera nga gamazima babulwako we batuulira era lyekigambo lwaki baakatuuma kambula butuuliro kuba oli nga yatandiseka kunyookereza oyinza okubulwako w'otuula n'ova mu ddya womala ova mu ddya n'ogenda mu ddala n'ova mu ddya eryo n'ogenda mu ddala womala n'ofuuka n'obeera ng'ogamba tino gamazima ebintu by'abasajja byambula n'obulwako w'otuula y'ensonga lwaki abasinga tebaagala kakozesa naye w'obeera nga gamazima okakozesezza ng'ogenda kwejjanjaba era ng'ogenda kukanywa bunywi mwana wa maama nkiddamu bw'obeera ng'ogenda kukanywa bunywi mwana wa maama kasobola okukuleetera ebyewuunyo nawe n'ota n'okutya gwe omukazi atamalangako gamazima n'obeera ng'omala nawe omusajja atalina maanyi g'ekisajja n'obeera ng'omala mwana wa maama okakola otya gwe omusajja atalina maanyi g'ekisajja gamazima ne sipamuzi nga ntono nnyo funa kambula butuuliro buno gattamu gundi omunyangu wona ogattamu omunyango mwana wa maama gattamu omubisi gw'enjuki tandika okubeera ng'okanywako ogenda kukomekereza gamazima nga sipamuzi zeeyongedde ng'ate n'okwereega weregedde ddala osobola okufuna busirizi bwako n'obeera nga obusengejja manya obusekula womala obusekula gamazima n'obuteeka mu mazzi womala obuteeka mu mazzi mwana wa mama osobola okugattamu gundi fenugreek womala ogattamu fenugreek mwana wa mama n'obeera nga osobola okubeera nga obunywa nga bwokya
Kambula butuli mwana wa mama kawonya infections, kawonya gundi kabotongo, kawonya negune nenzi ku mwana wa mama, mulimu abantu abayinenzi ko, mulimu abayina candida gama zimanga candida abalemedde ko okwekutula. Kambula butuli yokalakaso olokuyamba ko kuwonya endwadde ezo. Bobeeranga gama zimanga buli lunaku okanywa yo mulundi gumugumu ogenda ko mekereza gama zimanga owonye nawe wewunye nokwewunya. Gwo mukazi nga gama zima nchidamu. Ngwa omukazi nga gama zima oyagala kumala nchidamu. Nga gwa omukazi oyagala okumala muna mafuna kambula butuliro. Womalofuna kambula butuliro. Gata mwe chitiko. Womalofuna chitiko. Mwana wa mama gata mwe mbisi gwenjichi. Womalogata mwe mbisi gwenjichi. Gata mwe echifaba kazi. Womalogata mwe echifaba kazi. Mwana wa mama tewe labiro. Kutgata mugundi echitonto. Tandi kukubela ngobinywa. Wonoma lobinywa mwana wa mama. Msaji agenda kuthina. Akuthine. Gama zima otoke kuntiko. Antine feeling zigenda kuba zeyongedde. Na uwo mukazi gama zima ngugama tino nze siima ima gama zima okuyima kwange kwa mbiri go nywa kwebye ebintu byenkuwadde. Kambula butuliro kano kayina emigaso mingi. Ntunda eddagala lya manyi g'ekisajja, ntunda eddagala lya mazzi g'ekikyala, eddagala lya mazzi g'ekikyala ntunda lino erikola ps ips timu kutobya buliri, oyina kutobya buliri mwana wa mama. Ntunda eddagala tino gama zima siweebwa mbanzi nira bwerere. Gama zima omusajja ayina sente naye gama zima tasobola kumpa kuwadde ekikumi. Njagala bakuwe sente obeere ng'obalabala moko na wote geti no gama zimo yino kubala senti cheche kutuza mu bufumbo obufumbo sagala mwana mwana wange bubenga bukusaze oganchi no gama zimo bufumbo bwansala tobufumbo tebuyina kusala ekyo kulala tulede gala lya mugaba ntunde dagala eri jake nkovu ntunde dagala lya kabina ntunde dagala riskenful ntunde dagala lya infections ntunde dagala lya mikisa ntunde dagala lyo kuweba munimo abakazi nga gama zima temuweba ntunda bedroom issues zona edagala lizao ebere nalyo nditunda.